Na yoba ani atuloga. Amazima simanyi. History is repeating itself. Mu kabineti mpya jetusubira mbwe genda kutereza Uganda. The top leaders are foreigners. Kino si kya leero, kyabuuzibwa muntu nga bamaze okuwamba oba okujjako binaayiisa. Munayuganda omu bw'atyo bwe yaddamu. Naye ndidi yaani atuloga. Temusobola kikkiriza nindi ate mu kabineeti empya. Abawambye lule era be bafunye ebifo by'oku mwanjo mu gavumenti ya binaayiisa. Kati nene nsobi. Si ya jo. Na ye nekuruno NUP bwe yali eronda. Bwe mbaga anti batuloga. Banange temuwakana. Ene nsobi jembagamba. Si ya jo juzi wa. Ya jansanvu. Oba chinana. Oba early 80s. Ne juzi na NUP. Bwe yali eronda. Kabineti yayo. Oba abajikulira. Yalonda katana. Owa iso. Era gwe badde bamanyi nti abadde akola. Mu kitongole kya Internal Affairs. Abeera omuwanika w'ekibiina ekyo. Tebaakoma okwo juzi. Indigenous Ugandan. Lawyer juzi yatugumbulwa. Yali ani oyo omugisu. Kuwa treasurer. Nebongera katana ne bamubundu gulakera obwokulira banna mateeka abawolereze ekibiina ekyo. Naye nga bamumanyi na waje akulidde na waje avudde na waje ali kati si kyokka saba wandisi w'ekibiina yerukiri David Lewis eyeyita Rubongoya. Omwogezi yebisekezi eyeyita Ssenyonyi kati. Bebo bonsatule. Beba salawu era beba nanyini kibiina ekyo. Ne bw'ogenda mu Electoral Commission ekibiina kino ewali ebiwandiiko byakyo togenda kusangayo linnya lya Kyagulanyi. Kyokka ate nga ne mu diaspora abo abakwasibwa obuyinza mwe muli Aine Byona, mwe muli Sewungu, mwe muli Mugisha. Kakati bannange bwe litaba ddogo kino kiki? Nze bukyambeerawo bye nsomye, bye mpulidde, bye ntegedde. Siwulidanga yo revolution ewanguddwa bagwira bwe bamala okujiwangula olwo ne bayita bannansi bajje babaddize eggwanga lyabwe oluvannyuma lw'okulirwanirira okunjako nga babapangisa bupangisa ne mukola n'endagaano obanga je lya United Nations. Naye abantu abalonderera obulonderera ate nga beekwese mu mmwe n'amannya gaakyusibwa nga bwe tugenda obbiwulira amazima muli mu kufuuyira ndiga mulere.
oba kusenera mazzi mu kisero mwali badde mbivaako kati ne muwuliriza ne mmanya ki kye tulina okukola. Mazima guno omweso twetaaga kuteesa kuteeka mupya. Now mu cabinet ya binayisa gwe mulabaawo Museveni yasigalako nga minister wa defense. Can you imagine? Chokanga Museveni ye yali emabega w'okujjako Yusuf Lule ne kitta bantu ekyali ku sawa ya Queen wali Neste Square nga bannayuganda bayimba twagala Lule. Museveni ye yabatta ng'akoze semundu zikirimanyi naye era mu kabineti eya oyo eyaddirira Lule ate Museveni n'afuna ogufo era gwe gumu gwe yayina muya Lule ogwamuwa obuyinza okujjako Lule n'awambibwa n'asibwa mmotoka n'agenda n'asibirwa TZ. Kakati bwe bakujjako defense ngoroza nti eggwanga olirina mu ngalo obeera weerimba